Yes, omulungi ndaba nkwanirizaako olunaku lwa leero. Enkobaze jjonna gy'otusizaako engalo. Damba Eric Gegange. Olunaku lwa leero tukomyewo ennansana ng'era tuzze okusinkana omukulu Mamuli Katumba. Omwami ono gye buvuddeko yasinziira wano eno wennyini n'akoola bayimbi banne n'abagamba baveeyo baleme kusuulirira muganda waabwe Bobi Wine nga bo bwe bava mu tikeeti mu. Era olunaku lw'eggulo twalabye abayimbi ab'enjawulo nga beesitudde nga bagenze mu maka g'omukulu Robert Kyagulanyi e Magere. Era abayimbi baakubye n'oluyimba era ne vidiyo baagitadde essaawa zino eno eri mu kutambula. Era ekisinze otuleetewa omukulu ono olwaleero twagala tumanye omulanga gwe yakubira abayimbi gutandise okuddibwamu. Abayimbi batandise okujjukira muyimbi munnaabwe. Twaniriza omukulu ono n'oluvannyuma tugende mu maaso n'omulamwa gwaffe. Ssebo nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okusanga. Mukulu Katumba. Omulanga gw'abayimbi balayika baaguwulidde. Era ndi musanyufu nnyo kubanga abayimbi omulanga gwe twakuba muguwuliriza ne muvaayo naye abo si be bayimbi abali mu Uganda. Abayimbi bakyali bangi nnyo era tusaba bonna baggweeyo. Kubanga bagamba nti wano mu Uganda ekintu kimu President Museveni atya abayimbi. Abalala bonna kubanga amanyi nti abayimbi bajja kukyusa eggwanga lino. Era nabagamba nti muganda ffe Bobi Wine tuleke musuulirira kubanga ffe tuli bayimbi tuva mu kika kimu kya music mizindalo microphone. Kale ntusala ntugamba nti ffe ng'ab'ekibiina kya Wake Up People kitambulira wansi wa People Power tulina okuzuukusa bayimbi bannaffe era tubazuukusiza n'abantu be tuzuukusa bannayuganda nga tubagamba nti essaawa this is the time ey'okuzuukuka okwebeereramu okunoonya kiki ekisobola okukyusa eggwanga lino erijjudde obulyake obuli bw'enguzi obukenuzi obulimba. Netusalawo naye abayimbi eggulo nabalabye n'ensanyuka nnyo. Nalabye muganda nga Abdulmulasi, nalabye Kiweewa, nalabye abayimbi bangi ddala nga bagenze wa pulezidenti waffe e Magere. Nekinsanyusa nnyo nekimpa essuubi nti n'abalala bajja kuvaayo. Omanyi abantu basooka ne balowooza ne batya. Oli n'abeerawo ng'atya okuyingira ekintu naye bw'alaba omulala ng'akikoze eki. Njukira oluyimba lwe nakuba e Magere lwe bayita Kasenyanku lwazuukusiza abayimbi bangi nnyo kati bangi kubanga naffe mabegako awo twagenda tusinkana pulezidenti waffe era e Magere n'atwebaza nti mwebale kuvaayo. Mubagendayo mwalimu Liripazo, mwalimu Walukagga, mwalimu Victor Kamenyo, mwalimu Idamani, mwalimu John Segawa, mwalimu abayimbi bangi n'abalala besimanyi nnyo abaaraga abo. Kale n'atusikana n'atusiima nnyo n'agamba mwebale okukola omulimu ogwo kubanga mmwe mwetuma ffe twetuma. Ffe si Kyagulanyi yatugamba nti mugende mukole kino. Ffe tuli bannayuganda abalumirirwa Uganda abalumirirwa embeera gye tulimu. Ffe tulina okweberera ffe. Kyagulanyi atusiŋŋana busiŋŋaanye n'agamba mwebale. Kati naawe ali eyo kyenkugamba nti obeereyo n'ogamba kankole kino nti Kyagulanyi talina kukusisinkana kukulaba. Bangi nnyo abantu anaabasisinkana n'abamalayo ate nga mulaba babeera buli ssaawa bamugaana togenda wano. Era ebiseera ebisinga kati ebimu tubikola nabagamba nti ffe tugenda kuyeekera kubeera abayeekerera mu nnyimba n'ebigambo abayeekera abatalina mmundu. Y'ensonga eyo nti kaakati ku ssaawa eno abayimbi mbeebaza abaavuddeyo. Abaana ba Nnambi waliwo abaana ba Nnambi abaabula ab'ekika kya Nnambi abasibuka mu lunyiriri lwa wano ng'ate baganda ddala mwabula. Nammwe tusaba muveeyo muleme kubeera eyo mulowooze nti gye mwagendayo watuufu kubanga abantu abazze ku Bobi Wine ate okumuyigganya ng'ate tuli bayimbi kibi nnyo. Kwa bwe ntunuulira muganda wange Bebe Kulu, ne ntunuulira Kusaasira, ne ntunuulira DJ Michael, ne ntunuulira Fulufiga, ne ntunuulira Fred Sebbaale, ne ntunuulira Hassan Nduga, baana ba Nnambi. Mbakoowoola okuvaayo olwaleero mmwe abaana ba Nnambi, abaana bammwe Balonali Mayinja, abaana bammwe kiki kye musobola okubagamba mu maaso eyo nti bannaffe abayimbi bannaffe baasala eddiiro ne bagenda eri baagenda mu kituufu ate ffe ne tusigala mu kikyamu kuba gye muli wakyamu. Mbabuulira amazima ga Katonda gye muli wakyamu ate nno kati essaawa eno kubanga
ntunuulira abantu ne ŋŋamba nti Mukama Katonda kino kye tuliko kyeki kubanga mulina ebintu bye mukola eyo abantu ne bagamba naye bano baana baawano bazaalibwa wano nti yeebeebo n'otunuulira nalabye akatambi amazima ga Katonda kusaasira akutte ssente akutte ensawo ya ssente yeewaana ali bw'ati naye ng'aliyo abafa enjala amazima ga Katonda masikini waliyo abantu abali mu njala abatalina na ddwaliro ebikubi baluma naye mmwe mulowooza nti we muli we watuufu muli ku ssente muzimansamansa mwewaana ng'abantu bafanja mulowooza abantu basanyufu kusaasira abantu si basanyufu era tulowooza nti kusaasira ojja kufa ne Museveni tekisoboka era bangi nnyo abamansiza ssente mu Uganda abatakyaliwo betuwulira obuwulize tugamba nti abo baaliwo okiwuliriza ng'ate abantu bafa abantu temubalaba ku TV temumanyi gye bali abantu muzigete emyala gibatwala lwaki ssente zo n'abantu ate nze kinsanyusiza nnyo waliwo omuntu gwe nasanga ennaku zino w'NRM naŋŋamba nti tuli banyiivu nnyo tubadde mu kintu kino ebbanga ddene tudaba bwendira abwenfaanana ne mugamba nti kakati ekkuba ettuufu kubanga ffe tuzukusa abantu ne mugamba ekkuba ettuufu jangu mu people power jangu wagire Kyagulanyi owagire enkyukakyuka ojja kubeera n'emirembe kubanga abo boolaba byonna bye bakola byonna abantu banyiivu mu NRM banyiivu nnyo abakoledde nebbanga tebafuna ssente naye mwe muli omumansamansa ssente mugamba mwe batuufu naye kati kyekiseera mbabuulira abayimbi mwenna nze nasisinkana emabegakaawo nasinkanya abavubuka abazanyi b'ebibiina Uganda abazanyi bayimbi ne mbagamba nti kakati yessaawa kubanga nze nabagamba ngenda kutambula Uganda yonna nze mmanyi bwe nnaatambula kuba bwe twogera nga bagamba awo tojja kugendawo naye lwaki lwa nsonga ya kubalaga ekituufu kyeki ekituufu mu abayimbi abali eyo oba oyimba otya totya kuyimba luyimba nabagamba bw'oba tomanyi kuyiiya tutuukirire bw'oba tutuukirire tujja kukuyamba tujja kukwatagana tusobole okuba nga tubezaawo embeera eno okugivaamu ffe bayimbi ffe tusobola okukyusa eggwanga lino kyova olaba Museveni atya nnyo Kyagulanyi kubanga amanyi muyimbi Kyagulanyi yalibadde teyeetaaga ffe bayimbi kubanga naye muyimbi era ayina ennyimba era avudde mu ghetto n'atandika kuyimba nnyimba ze ne zimufuula ow'omutawaana yalibadde tatwetaaga naye ku ssaawa eno tulina okuba nga ffenna tuli wamu kubanga nze nina abawagizi Abdulmunasa alina abawagizi Kiweewa alina abawagizi Walukaga alina abawagizi gundi alina abawagizi naye kyembasaba kiri kimu mu abayimbi bannayuganda tuleme kutunula mu kamera oba kuliraana Kyagulanyi tugambe nti tumaze mbu tugende wa Museveni tubbeeyo ssente kubanga waliwo abakiina n'amawulire tugawulira nga bagamba tugende tuliraane Kyagulanyi Museveni atulabe tumuggyemu kakati waliwo abantu be nalabye era nga bagenze ne bakazi b'ekapa oyo Magere naye nga nse sibeekakasa kubanga waliwo abalina ebigendererwa byabwe tuzze tubalabako nga bagenda balya ssente za Museveni aleka tubalaba bakukutira eno baani abo b'ogamba sebo nalabye balunywa gwe omu ku yatugamba n'ogamba nti ekibiina ky'amayinja simanyi kye mukoze biki awuliriza ekinu ne kibalya kyabalya ne mayinja gwe balunywa polomota balunywa gw'onoonya wali ssente era twagala otugambe ekintu nga kitegeerekeka leka kulabikako olabisinga weeriraanyisiza Kyagulanyi mbu olw'okubanga osobola olugero wa Museveni omuganda natutte ekikosi bwe kiti wakirabye mpa ssente bwe ziti naawe mwami Museveni genderera nnyo abasajja abo bwe batyo bayinza okuba nga bakubbako ssente zo nga si kigendererwa kyabwe obanga gw'obatuma bajje bakukute abantu bangi era kisobola nze omukulembeze Kyagulanyi mwagala nnyo ye bambi tasobola kugamba nti gundi sikwagala ne bambi naye yeekengeramu n'agamba gundi ono ddala mutuufu kubanga aba yakulaba dda essaawa eno omuntu yenna nabagamba akukutta ne mwami Museveni n'olabikako ng'okukutta ne mwami Museveni kiba kikulidde
totunnyonnyola birala mbuweegayire ate nze mbasasira temugamba Bobi Wine nti yajja okubasonyiwa. Bobi Wine talina buyinza busonyiwa muntu akoze bikolobero kubanga naye yennyini ne tugezaako bugeza ne tumulaba ng'akukuta ne Mwami Museveni waakoma. Kyagulanyi ne tumulaba ng'akukuta ne Mwami Museveni naye waakoma. Era nga bw'olaba ono Mao wa DP bw'abadde ng'akukuta ne Mwami Museveni kati kitandika omuli essaawa eno. Bw'oba osazeewo nti omuntu omuvuganya nze sirabanga olunaku lumu nga Museveni akukuta ne Kony. Tekisoboka muntu gw'ovuganya ate okukuta naye otya. Mwalabako nga Museveni akukuta n'Obote nga bamala eno ne badda eno. Omulabewo abamulabewo kkiriza gaana. Omulabewo abamulabewo. Mbabuulira amazima ga katono omulabewo abamulabewo. Ku ssaawa eno omulabe waffe ye gavumenti ya Mwami Museveni. Eyo yeriko gye tulwanyisa. Ate gwe nga tukulaba okukuta. Kakati abantu mwenna abayimbi abaavuddeyo nze nabazuukusa ne mbagamba nti kikole ki muzuukuke tuwagire muganda waffe Robert Kyagulanyi mwakikoze naye mwakikoze nga mukikola mu mutima omutuufu oba waliwo eyabalimbye ng'alina bye yeenoonyeza. Bw'abanga yabalimbye nga mina bye yeenoonyeza nga mujja kuvaayo mudduke mugende wa Museveni tubalinze amazima ga Katonda. Abantu bangi nnyo abantu banyiivu. Abantu bali bazimba kintu naye wajja kujjawo abazimbulula. Era pulezidenti wange Kyagulanyi weebale nnyo weebadde kubeera mukakamu naye bwe tujjeewuwo tunoonyereze tunula n'abantu biki bye bakola. Bateekeko naawe kennyini bateekeko bambega abantu fe abajjeewuwo abakulaga ntuli naawe tuteekeko bambega Katumba ebintu byabikola atya era kiki ekigendererwa kye kiki abantu abo bateekeko bambega tosirika zirabe nalabye mu kamera awo nga bo bantu bakukukutana Mwami Museveni baddiira abali awo baddiira abanoonya ssente nga bazze n'abantu abo naye mmwe bayimbi bannange mbagamba bw'oyingira swag eno giyingirire ddala oba ogiyingidde omuzannyo oguyingidde. Guno omuzannyo gw'ebyobufuzi si gwakuzannya gwakubeera serious. Omuntu akusanga n'agamba ati gwe nabagamba nze nga bw'ondaba oyinza okulowooza kirala naye nze kyendiko nkitegeeza navaayo nga mmanyi era namanyi ebiddirira n'ebigenda mu maaso. Nabagamba abasajja abalwanirira ensi eno aboogerwako Edward Muteesa Bamwanga baani abalwanirira Obuganda baboogerako kale bali twogerako nti eggwanga lyaffe twakola ekyali kisoboka naye gwe kiki kye bali kwogerako gwali awo kiki kye bagenda okwogerako nti waliwo okukyusa eggwanga lino ng'abantu balwanyisa embeera eri mu ggwanga embi abantu basula njala abantu tebalina kye balya abantu bali awo emirimu bagikola gifa bufi olaba kati ababoda essaawa eno bakaaba bukaabi owuliriza kakati gw'olowooza nti gw'oli eyo fekyo y'embeera gye balyogerako nti twalwanyisa embeera eyo naawe girwanyise gwali eyo omuyimbi yenna ali eyo Munnakatemba muzanyi wa Bannayuganda wake up yesaawa ate mukyali naawe naye waliwo ekiseera ekigenda okujja mwe mulowooza nti nze kyayimba ku stage waliwo ekiseera ekijja okujja nga tokyayimba abalabi bakubuuze gwe ssebo owagira ki nga tonnaba kuyimba yimiriza owagira ki otametame ekinaavaamu bajja kukuba bucupa oba n'okukuba amayinja kubanga abalabi bano betulimu bano beba abawagizi ba people power abaliwo kati essaawa eno betulimu okiwuliriza yensonga lwaki nebaza abayimbi abo era yensonga lwaki mbagamba oluyimba twalufulumya abatannaba kulufuna baluyita Kasenyanku abala bateekamu nti simanyi agenda nedda luliko Kasenyanku
Kasote kama muli Katumba ennaku ze bampita kamyufu era ndi kamyufu lyerinnya eryakakati eririwo mu mbeera eno nze kamyufu n'omukulu yalitongozza Kyagulanyi n'agamba yes kubanga buli muntu alina erinnya lye eribeera mu struggle. Mukulu muli Katumba nga tukyali ku luyimba lwolwo oluyimba luno watugamba vidiyo ogenda gifulumya naye abantu balinze vidiyo tebagiraba kyo kyatuukawo. Vidiyo eyo obuzibu bwa ssente. Siina ssente nze njogera mazima siina ki ssente saawa eno naye nga tuli mu nteekateeka yakwagala gikola era waliwo yali yatusuubiza ssente era yagamba ngenda kubawa ssente naye n'atazituwa kubanga abantu bangi batunula mu kamera ne bagamba nze onebugiba mikolo ogiraba kabibero nkyo linagamba mpaddeyo obukadde 5 nga tawaddeeyo ne bagamba muyimbi yafunye eki ssente. Nze nabagamba oba oyagala okutuyamba ku vidiyo eno esimu yange eri 07515980833 MTN 0772496217 sindikako ssente tusobole okukola vidiyo eno. Vidiyo manye ejja kubanyumira buli kimu kyonna nga tukikoze nga Mukama waffe Yesu Kristo ye musumba waffe kubanga naawe ali yali mu America ali Denmark ali Sweden ali Norway abali South Africa. Twebaza waliwo omukyala yatusindikirawo ssente 15,000 n'omwami omulala ali Abu Dhabi naye natusindikira 15,000. Kale vidiyo tulinako 3,000 nabasaba nti oli yatusaba mafuta gokka twabagamba vidiyo twetaagayo obukadde 2 akati obukadde 2 bujja kuba busobola okutuyamba okukola vidiyo eno. Abantu twakafuna solozaako 3,000 naye mwewuunya abantu ba People Power abali eyo mwenna ssente ezo nnyingi nnyo si nnyingi nnyo nga twekutte ne tusobola okukola ki okukola vidiyo eyo kubanga vidiyo ejja kutambula nnyo okusinga audio y'ensonga ne mbagamba mbawe essimu yange essimu eri 07595900833 MTN eri 077249217 sente bwezisindikako zireeta amannya gange nze kennyini muli Katumba. Kakati bwe tunaafuna ekyo tujja kuba tukola oluyimba olwo bulungi nnyo lusobola okugenda mu bantu y'ensonga nti sente zeesibye naye nga twagala olukola we mukigambira bwe pa ng'oluyimba vidiyo etambula nga musobola okugifuna eyo gye mubeera. Mukulu muli Katumba obusente buno ndaba ng'obutono lwaki teweekwatanga ggwe omuntu n'obuteekamu n'okola vidiyo eno ffe n'ogituwa ne tugiraba? Obusente obwo bulaba ng'obutono naye ku muli Katumba munnange nno bw'amaanyi era ssente nnyingi kubanga mu mbeera eno nga bwe nagamba nti nze sikyakola abasajja be nali nkola nabo bangoba kuba abalaba nayimba oluyimba lwa People Power naye nensalawo neŋŋamba nkuba omulanga eri abantu ba People Power manyi bangi nnyo abantu abali e Norway abantu abali e Vietnam abantu abali e South Africa abali Durban abantu abali e Bungereza Manchester Liverpool bonna bali eyo basobola okutuyamba abalina omutima ogwo. Kalimu ali mu America Kalimu yansuubiza ssente naye ssebo ssente nzirinze sinaba kuziraba wali otusuubizaayo noze 10,000 naye sinaba kulaba ssente ezo. Abantu abo basobola okutuyamba muganda wange kino ekintu si kyange nzekka si luyimba lwange lwengenda okufunamu ssente olwa People Power oluyimba luno lukwatako lwabwa nakyewa kati naawe olina okusinziirayo n'ogamba nga naawe bwe tuli naawe wano n'ogamba nange ku tafaali lino kanteekeko ssente bwe ziti kubanga ngera bw'ogambe n'olutuwa nakola audio ne mubawa ne vidiyo njikole nayo njibawe bannange bannayuganda twebereremu tube nga tuyambagana era nebaza abantu abavaayo nga bwe mbagambye nti ku ssente ezo miliyoni 2 wawuliriza tulinako 3,000 tulinako 3,000 kakati mutuyambe buyambi musobole okufulumya vidiyo eyo ate waliyo ayina ssente ng'ali eyo ngezo zonna asobola okugamba aziizo waliyo agamba nti ninako 10 ninako 2 ninako 3 ninako 5 kino kya buntu gwalumirirwa
twagamba gwavuluga totawaana tetukwetaagana mu kino era n'essente zo tozituwa abali saidi eri temutuwa ffe byaffe bya people power ffe nyini ffe twefaako nga ffe ngera boolaba abaana abo boolaba batambula n'Ekyagulanyi ne bagenda Kyagulanyi takeera ku makya n'abawa ssente kuba tazirina bawaayo mutima gwabwe ne bavuga boodo balaba ttiimu ya booda ne bagamba tugende ne balumba guba mutima kati naguno omutima ayina omutima ogulumirirwa ekintu kino kye tuliko tuweereze ssente gwatagulina naawe ataata nafuna mukama akuwa omukisa osobole okutuwa ssente ezo y'ensonga yange otugambye walabye kusaasira n'ebisawo bya ssente gwe nga muyimbi munne wandibadde tomusanyukirako noga nti muganda wange afunye ssente kuba muva mu kika kimu ate nga naawe okimanya ennaku zino ebivulu tebikyalimu ka ssente kati muyimbi munno bw'afuna omukisa ng'ogwo n'afuna ssente bwe zityo nze ngamba wandibadde omusanyukirako obusanyukizi nogaba muganda wange afunye akasente. Okufuna ssente abantu bangi balina ssente naye abantu babeera ne ssente tebaziraga. Bw'olaga bw'oti ssente nga waliwo eyasuza enjala eyasiibye enjala afa omuntu ali awo ali ekiruddu afiira ekiruddu bamugamba tewali ddagala omukazi agenda okuzaala bamusaba giravusi za 15,000 n'afa omwana n'afiira ku kitanda talina wadde omutwalo gwa ssente naye gwe ng'okutte ssente ogenda ozimansamansa bw'otyo ozikola bw'otyo olowooza omuntu asanyuka. Kyova olaba nti Maama Fiina nze mwebaza wadde Maama Fiina tali nnyo ku saidi yaffe eno ali saidi eri naye ate bw'akwata ssente tagenda ng'azimansa ni Maama Fiina yavudde natete agenda akanyuga ssente agenda yera azikwata n'abuuza Maama Fiina mulwadde ki nti oyo n'agenda n'atuukayo n'amuyamba. Ekyo kye tuyita omutima. Kusasira oba afunye ssente oba azigyewa naye wawulidde kye yagambye mulabye NRM ssente za NRM eno ye NRM ng'abakazi bafa abazaala tebalina ddagala badokita babalekawo badokita beediima gwe olaga ssente bw'otyo era n'ekibiina ekya NRM kisaana kati ng'oyo kisaana kukola kintu kimu ne kimuyita mu kakiiko ka NRM ne kimuteekamu empisa. Ezo si mpisa okiwuliriza ssente bw'aba zifunye zifuna oziriira eyo totulaga ffe tuli bubi tetulina tuli bubi tusula njala abantu basiba njala nagambe Busoga abantu bajjula ffene ng'emmere n'agwako omwana ekiwayi n'omwana abawa ekiwayi ne balya ne basula nga basuliridde ffene n'amazzi. Kati ezo ssente zirina we zisobola okuyamba. Mwami Museveni zaakwata n'abawa oli n'akwata n'agamba nze nkoze nti nze ngabye emmotoka nkoze nti weebale nnyo weebalire ddala naye nkugambye nti nze tekinsanyusa ng'abantu bafa njala bantu bali bubi kakati gwe ate oleese ssente oziraga mu bantu kibi nnyo. Bagamba nti tofunyira wali mulema ngalo alowooza nti bambi gw'ogeegenya kati ogeegenya bambi abantu abali e Karamoja abafa enjala abali e Busoga bali wano mu Kampala tibalina ssente wabula gwe ozikoze oti zitwale mu ghetto zibawe zireete bwayise tuzigabire abantu tumanye nti Kusasira alina ssente zireete Nansana tuzigabire abantu tumanye nti olina ssente. Owuliriza muleke kukiinakiina bantu muleke kukuyakuya bantu muleke kuduulira bantu mulina ssente bambi ekibiina kyammwe kirina ssente fere tulina ssente aba people pane naye tulemedde ku mazima amazima gagenda otuwanguza bagamba nti amazima gali kufuula ow'eddembe bye mulya bigenda balakira ngera mbagamba nti abayimbi mwenna abavuddeyo munywerere ku mazima bwe munaaba muzze kukwenya Kyagulanyi nga mukukuta naye nga mumukwenya abantu babalaba mazima ga Katonda abantu babalaba bagenda bibagamba bigenda balakira. Waliyo abayimbi abatakyava mu nju nga beekwese beti beekukumye tugenda bawulira nti badduka bali mu Amerika oba bali Bungereza kwolwebyo bye baakola. Kakati naawe avuddeyo olwaleero ng'oli muyimbi leka kweraga
ate nno nze bansasira kati kusasira agenda yalaze ssente ng'aliyo abaagenda mu swaga eyo tebafuna ssente basebbaale baliyo bakaaba basaninduga bawoloma tebafunanga ssente kakati ate omulala azikutta aziri bw'ati ne bagamba naye kiki kino naye nze mbagamba ekintu kimu mwenenye muddeeka mwenenye mujje mugamba abantu abange gye twagenda twavuddeyo tyali tuyingidde mu luyiira tuluvuddemu muveeyo mujje mwenenye mugambe nti twenenyeza mwenenyeza bantu temwenenyeza Kyagulanyi mwenenyeze bantu abantu abo be mulina okwenenyeza temwenenyeza Kyagulanyi era Kyagulanyi nabagambye talina buyinza busonyiwa Katumba nga amusobezza wabula abantu abo balumirirwa ekintu kyabwe be balina okukola ki kubanga ne Kyagulanyi gye babakubira obucupa tabeerayo abeerayo y'ensonga eyo oyogedde ku ky'abayimbi okwenenya osuubira abayimbi bano singa bavaayo ne beenenya munaasobola okubasonyiwa ne mubaza ffe tetulina buyinza bwe basonyiwa nkugambye nti abantu balina okukola ki okubasonyiwa era abantu ojja kukola nga baga nti agundi bw'aba yeenenyeza tumusonyiye owuliriza abantu okusonyiwa omuntu basobola okumusonyiwa naye bakusonyiye batya okitegedde kiki kyewakola kyeweenenyeza abantu novaayo n'ogamba nti basebo nali mbaliddemu olukwe kaakati mu nsonyiwe bannayuganda bonna ne bakola ki ne bakusonyiwa naye bw'ogende wa Kyagulanyi n'ogamba nti pulezidenti nkomyewo nsonyiwa asobola okugamba ye naye abantu ne batakusonyiwa otegedde Kyagulanyi si yasula ewaffe si yafuga mu maka gaffe nze nina entegeera yange nsobola gwe obutakusonyiwa olw'omutima ogundi nze ne sikusonyiwa omulala naakusonyiwa kakati baveeyo batululemu abantu basobola ogaa gundi twamusonyiye nekigenda mu bantu abantu ne bagamba yes katumusonyiye okwenenya si kibi omuntu yenenya n'asonyiyibwa naye weenenyeza otya otunuddewo abakusonyiwe owuliriza baveeyo bajje bagende mu mawulire bagende ku TV bagambe nti omuntu bakuba amasimu nga bagamba nti tukusonyiye naye bajja kuba gundi twamusonyiwa ngera kati bwowulira abantu bakuba amasimu oyo yali ya ssente oyo ali bwati oyo ali bwati yes so ate nga bambi waliyo abatalya ne bagamba gundi yali ya ssente olw'okwonoona erinnya ly'oyo omuntu gundi yali ya ssente naye nga taziryangako gundi akola ne gundi amugjeyo bwina agamba nti gundi ddala yakola kino owuliriza kubanga bw'okikola ekintu kyeyoleka ne kyeraga mu bantu okiwuliriza kati yensonga nze mbagamba bugambi nze nkubiriza nzuukusiza abayimbi ne bannakatemba mujje gye tuli nammwe abaabula mujje gye tuli okitegeera bwe munadda naffe tunaabawolerezaako okitegedde naye ng'abantu be balina okukola ki obbasonyiwa so singa nze Katumba nze nabagambye abantu bonna abajja nga bazze mu wake up people nga bagamba n'omubuuza ebibuuzo byo n'agamba ne mugamba nti tetujja kukulaga mu kamera naye twagala oyimba oluyimba nebaza omuvubuka amita Franka twatadde oluyimba Franka oluyimba twalutadde nalwo mugenda kululaba lutandise okutambula bulungi nnyo lwa struggle eno ziri ennyimba bbiri naye twazitadde naye oyo ali mu wake up people era naye twamugamba nti bw'oba ozze ng'ozze kulowooza kwenoonyeza bibyo abantu be bajja okukuba bino bibanga byakalulu abantu bennyini bajja okukuba bagambe nti wakola kino nti gwe tukukyayo omuntu aliyo yandyebuuziza nga gwe pulezidenti w'abayimbi abayimba ennyimba za struggle olina essuubi nti abayimbi bonna banaatuuka ne beegatta ku muganda waabwe Kyagulanyi kuba igwe n'abayimbi be twalabyeko emagere n'abayimbi abalala bogaabo ino si mwekka abayimbi abali mu Uganda erimu abayimbi bangi olaba nga bonna waliyo essuubi nti bonna baneegatta ku kintu kino eno kye tuliko essaawa zino eno ku struggle eno gye tulimu bonna bajja kwegatta embeera ejja banyigiriza bajja kwegatta lwaki nyize bwe ntambula nga ssaawa eno nga ntambula siwagira Kyagulanyi nswala mu bantu kakati abayimbi baswala abatannavaayo baswala gye batambulira gambe bajja kubabuuza wagira ki
kati abo bonna abavuddeyo n'abalala balina okuvaayo kubanga abayimbi tuli bangi nnyo era baga tosooka kuvaayo kubanga Kyagulanyi tannakulaba tosooka kuvaayo kuba togaana kuvaayo kubanga Kyagulanyi tannakoze ki takulabye gwe vaayo kola ekintu kyokola oluyimba lwo luteekeyo abantu balulabe Kyagulanyi ajja kusinga na musinkanye weebaza nti waayo weebale owuliriza naye bw'ona otunula nti otunula butunulizi nti bannange kamala okulinda ngende wa Kyagulanyi mugambe nti kakati neetaaga kuyimba mpa olukusa si alina okuwa olukusa olulina olwo oluzuukuse eggwanga lino okulaba amazima kakati abayimbi bonna balina era tubasanyukira era ebibiina bingi bigenda kumerukawo n'abo walabye abagenze balina gundi yaabwe gye bakuŋŋaaniddemu owuliriza si kibi okugamba nti ffe tuli bagundi ne tukolera wansi wa people power owuliriza nze nga wake up people chairman waayo nina abayimbi era ngenda mbabalaga ki mpola okiwuliriza nabagamba tulinamu oli omuwala kati tulina oluyimba ekyawedde lutambulira ddala empologoma y'emagere kyawedde ennyimba zitambula nijjo twabadde ku mukola we Namasuba tuziyimbira ddala bulungi nnyo kakati abayimbi bonna buli omu aveeyo oba mukoze kakundi nga kafaanana katya oba bakayita kikongoliro oba kikajjo naye nga mwegattidde wamu eddoboozi lyaffe lijja kuwulirwa Katonda oyo tusobole okununula eggwanga lyaffe owuliriza buli muyimbi ali eyo bw'onoosigala gw'omanyi kasita osigala ku kino ekintu gw'omanyi tewali gw'ogenda kwenenyeza eyo ensonga yange nze abayimbi nkyabakoowoola bonna abaagala okuyingira mu wake up people tusobole okuba nga tukola ebintu byonna vidiyo twagala zikola tuziteeke mu bantu audio twamukoze ali mu bantu waliwo oluyimba lupya lujja bannayuganda muve ku olwo Kasenyanku waliwo olujja mu nnaku 2 tugenda kuba tulutadde ate sinnaku era bwe nagira ngenda kubayita mujje munnyonnyola abantu tulwalage eki kye tugenda okukola oluyimba luno tugenda kuluta kubanga nabadde ndusuubiramu Victor Kamenyo ne Lilipazo ne Kabako naye bali bize nnyo ate nze mpulira oluyimba tulina okuluta era nabo babuze nga sibalabise tugenda kuluta kubanga oli angamba ndi kusutinga vidiyo nina ngamba tengenze Bungereza ate kati nga tuyinza kumugaana olw'oluyimba naye ate ffe twagala oluyimba lugende mu bantu owuliriza era munaku zino baba tebazze kuteeka mu maloboozi tugenda kuluta kuba lulimu abantu abawera 5 twali twagala abantu babeere 10 owuliriza abaluyimbye tujja kuluta oluvannyuma ate tukola olw'abantu abo bonna okiwuliriza weeruli lupya nga tumaliriza ssebo nandyagadde oba abayimbi banno ne bannayuganda abali abakulaba obawo obubaka bwo obubasiibula oddemu osome n'enamba y'essimu abantu kwe basobola okufunira okulaba nga basobola okusapootinga omulamwa guno gwe tuliko abantu bannayuganda nga mbasibula nga sinaba kubasiibula ekikulu kya byonna nze Kamyufu Mamuli Katumba wa struggle mwebale nnyo abazze batugoberera ku mukutu guno kubanga tubalaba ne message ne muzisindika message gisindike ku simu yange 075 1 59 08 33 0 72 49 62 17 esimu ezo twetaagako sente z'okukola vidiyo zino vidiyo eno eya Kasenyanku agenda naye nga bwe twabagambye nti kyetaagisa sente kijja kutuyamba naawe omuntu ali eyo eyali aligadde otwegattako ng'oli muyimbi jangu otwegatteko n'atali muyimbi kubanga twataaga ebirowoozo by'abantu
temugamba nti muyimbi yekka twetaaga mu gurupu eno twetaagamu abantu abali mu mbeera eno abagiwagira tubeetaagira ddala era nebaza bonna abaliku abansindikira WhatsApp ne baŋŋamba weebalebe abanzizaamu amaanyi oba abatuzzaamu amaanyi tubeebaza nnyo omuntu n'asinzira mu Amerika n'agamba kyo kikola ate nze neewuunya nnyo mwana wange era kyeŋŋamba abantu bawano abali mu Uganda tuganye okuzuukuka ate abali ebweru be basinze okuzuukuka abantu abali mu mahanga g'ebweru bali bagamba ebyo bitukwatako ki ffe twagenda dde eno naye ate bo baagala nnyo balaze obwagazi era ne baza nnyo omusajja gwe bayita penge balowooza nti ebintu byayogera abamu bamuyita mulalu ne munanga ayogera ebintu nga gyebiri penge byayogera aliwo omusajja omulala era ali ku mukutu okwo erinnya ly'endyalabe naye byayogera birungi nnyo n'akulaga gundi yakola bwati yabba ssente bweziti ebibugagga bya gundi biri bwe biti abantu abo beebo kino ekikosi kyeŋŋamba nti wake up people okuzuukusa abantu okubalaga nti eggwanga libbiddwa okuva ku mwana omuto paka ku muntu omukulu emyaka 34 mwebase bali mu kutunyaga mulizuukuka ddi muzuukuke abantu be bato tubeebaza nnyo ne baza lubaki oyo ebintu byakola n'okuzizaamu amaanyi weebale nnyo weebalire ddala n'abantu abalala bonna beetaaga nnyo okunnyongera ki amaanyi nti temujjanga okwo kubanga tukyali mu ssago y'amaanyi ffe twetaaga nze neetaaga ssente kati ez'okukola ebintu ebyo n'okutuusa eddoboozi eriki abantu gwe obaayo tukwetaaga abayimbi mwenna mbayise mujje twegattire wamu mu ddoboozi lyawo wake up people tusobola okutwala ekintu mu maaso oba toze mu wake up people n'ebirala gye biri eyo ebikola ekyo ffe tuli wansi wa Kyagulanyi pulezidenti waffe owa 2021 mumulabiranga ddala kubanga twetaaga Kyagulanyi Ssentamu alina ebirowoozo eby'abakadde eby'abavubuka eby'abaana ebya buli muntu Kyagulanyi akyali mwana muto asobola okufuga eggwanga lino mu Uganda ne libeera nga ddungi abasajja bali bakuze batulimbye ebbanga ddene Kyagulanyi tannaba kutulimba kale tumuwe obuwagizi tumuwe sapota n'okumugumya nti abeewo abeereriwo ddala kubanga asobolera ddala okufuga eggwanga lino nirikyuka nitweyagala buli muntu n'akola emirimu gye nga giri mu bwesimbu nga bino tebiriimu mwana waani mwana wa gundi alina okusoma amasomero ag'ebbeeyi ow'omwavu asigale nga wamwavu asome mu bonna bakone bintu bwe bityo okiwuliriza oyo gwe twetaaga era embeera gye tulwanirira kati ku ssaawa eno gwe weetaaga omwana wasomere mu Niigiina weetaaga omwana wagende ku ssomero nga teri wadde obuugi ebiseera ebyedda myaka egyedda abantu bagenda ku ssomero ne banywa obuugi ne bavayo nga bakusa abaana kati basoma njala ng'ebaluma n'omusomesa yennyini alina ebizibu by'ennyumba omusomesa yennyini naye yasuze talidde ate omugamba asomesa omwana n'omusawo bw'atyo bamubanjeeza enju akubye n'omuntu empisa emutta ajjamuwa n'eddoozi ey'obwere lwa nsonga akuba emisaala tegiriiwo misaala mitono batulimba emisaala mitono kyovo era Buganda emisaala gye giri ng'ate abantu beediima kati yembeera eyo ffe gye tuliko gwatulabanga abalalu olitwaniriza maaso eyedda n'ogamba nti abasajja twabalabanga ng'abalalu bye baali boogera naye ate bye bikyusizza eggwanga lino teweenyooma gwali eyo omuntu eyakyusa eggwanga lya Sudaani yali muwala omu bw'ati n'atandika ebintu ne bikyuka ne beeyagala ne babeera mu mbeera ffe situgenda kubeera ate mu mbeera eyo ffe embeera twagala ya kalulu twetaaga kaluluko gwali eyo atulaba olwaleero kaluluko naawe ali eyo ozuukusizzaani zuukusa neyibba mulirwanaawo mukazi wo tandikira ku mukyala we nnyini agamba nze mpagira kino nze mukyala wange yali awagira movement ne mugamba tekisoboka mukyala wange olaba tuli mu mbeera nnungi nagamba naye wamma embeera gye tulimu because olina kuwagira kino era kati akiwagira abaana nimbagamba tulina kuwagira kino bakiwagira banneyibba kugoba otandikira awo oli mu taxi teekawo enjiriyo lyabange tuli wano tuwagira naye kyovola abagenda bagamba abalokole muli balalu era bwotandika okuwulira enjiri wulira n'omulokole ne bw'obuulira enjiri muvaamu oli n'agamba naye omusajja oli yambuulidde enjiri n'agamba nali mu taxi nga ntambula omusajja n'abuulira enjiri nali ntambula ku paaka omusajja n'abuulira enjiri n'endokoka
nammwe muliwa obujulizi nti abasajja abatandika ekintu kino baali bwe bati ne boogera okukyusa eggwanga baayogera bwogezi bannyonnyola abantu tebaayiwa musaayi. Ffe tetwagala kuyiwa musaayi, twagala kukyusa ggwanga nakalulu kubanga bwe tunafuna obululu nga bungi nnyo gavumenti ya Museveni nebeba ebubbi etya nga tebuggwaawo. Mbaagaliza omukisa omulungi bannayuganda mwenna ababadde bandaba olwaleero. Nze Mamuli Katumba Kamyufu, chairman wa Wake Up People. Tuyanza nnyo mukulu Katumba. Omulungi ndaba ebigambo by'omukulu Mamuli Katumba mbiwulidde. Sente za video tezinnaba kuwera. Tukyetaaga sente. Enamba yeyo gy'aba basomedde. Bw'obeera omwetaaga enamba yeyo gy'osobola omufunirako. Baganda bange abandaba mbebaza nnyo. Mwebale nnyo mukola omulimu gw'amaanyi nnyo. Kubanga singa ate era temutulaba singa ffe wano tetuli omu abatubeezaawo. Nebaza nnyo baganda bange mwenna abali mu America, mu Bungereza, Europe yonna, abali mu nsi z'Abawarabu, Qatar, Oman, abali mu Dubai. Baganda bange mwenna mbagala nnyo era mbebaza nnyo olw'okuwagira omulimu guno eno gwe tuliko. Buli muntu yenna alina ky'okola nga kiyamba ku struggle eno gye tulimu. Webale nnyo tojjanga okwo. Omuweereza wamwe abadde Damba Eric, tubadde Nansana omukulu Mamuli Katumba. Sigenda kusukka wano kambasiibule. Mweraba abalungi.